His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu akedde okwebaza bannayuganda olw'ekyo kye baakoze olunaku olw'eggulo n'abasaba temuzikiza mugendere awo newankubadde ye poliisi yamukwatidde maka ge n'okutuusa essaawa eno tennavaayo abeebaziza mwebale nnyo obutalinda abakulembeze ne musitukiramu nga bannayuganda abaawamu ne musitukiramu okusobola okununula eggwanga lyammwe ne musitukiramu ne mulaga abagenyi ba Museveni eyayise mu lukiiko lwa Nnaamu nti kino kye babalaga si kye kifaananyi ekituufu ekya Uganda wabula ekifaananyi ekituufu ekya Uganda kye kino enguudo ze tutambulirako mbi nnyo zino ze zituviirako bannayuganda abasinga okutwaliramu obulamu bwabwe kubanga enguudo mbi tezikolebwa zirimu ebinnya bingi ababoodabooda bakuba abantu olw'okuba bawaganya enguudo zino mbi nnyo ate tusobodde kubalagako nguudo naye nga n'amalwaliro n'amasomero ebya gavumenti byonna bibi nnyo bannayuganda bawambibwa bannayuganda battibwa bannayuganda babuzibwawo mu ngeri ezitategeerekeka olw'ensonga z'ebyobufuzi naye ng'ate constitution egamba buli muntu alina eddembe lye nga munnayuganda okusobola okuba n'alwanirira ensi ye naye wano mu Uganda tekikkirizika kubanga bwe kigezaako okubeerawo poliisi eba egenda kujja kati poliisi yagumbye maka ga His Excellency temukkiriza wadde okuvaayo naye nga siddembe linga munnayuganda okwekalakaasa teriiyo muntu asobola kufuuka munnansi mu nsi endala tegereka mu nsonga eyo omuntu afuuka mutuuze butuuze mu nsi endala so tafuuka munnansi mu nsi endala kati mu Uganda tuyinamu abali mu Uganda nga bannayuganda naye nga batuuze butuuze mu Uganda nga si bannansi ba Uganda ebiseera ebisinga obungi omuntu afuuka omutuuze mu nsi nga obutuuze bwa mpapula bupapula nga si bwa musaayi munnansi aba abeera munnansi olw'omusaayi naye ate omutuuze abeera mutuuze olw'empapula ng'alina bwinyi paasipooti nga yaggwanga eryo mwe yafuna obutuuze bangi be mulabe abagenze mu America ne bafuna obutuuze nga bannayuganda bangi abagenze mu Canada n'ensi era zonna nga bamuzimanyi ne bafunayo obutuuze naye tekibafuula bannansi ba nsi ezo kale ne mu Uganda tuyinamu abaafunamu obutuuze ffe ne tulowooza nti bannayuganda olwayo kyenjagala mwawule abo tuyina bangi oba kitegeera ekyokubiri teriiyo mutuuze mu nsi asobola kulumirirwa nsi eyo gye yafunamu butuuze kusinga munnansi wa nsi eyo tekiriiyo oba kitegeera bangi betulina mu Uganda nga balina passport zisoma Uganda nga balina ebibanja n'amataka mu Uganda nga bawasiza abakazi abannayuganda ne babazaalamu n'abaana mu Uganda naye nga batuuze butuuze si bannansi okumanya nti omutafu tasobola kufuuka munnansi mu nsi ndala ojja kubasanga awamu n'ebyo byonna bye nkugambye bye balina mu Uganda abamu nga baabazaalira na mu Uganda ne tekimujjangako kubeera munnansi wa nsi ye era ojja mumusanga nga ye Kasumba nga baamuzaalira Uganda Masaka naye nga agamba ndi Munyarwanda singa omuntu yali afuuka munnansi olwokuba bamuzaalidde mu nsi eyo Kasumba yalibadde takiyita Munyarwanda naye lwaki obunnansi buba bwa musaayi wadde nga baamuzaalira Uganda omusaayi gwe guwunyiriza ewaka mu nsi ye ojja kusanga muganda waffe Edisa Musuza Edi Kenzo nga baamuzaalira Masaka munnayuganda baamuzaalira Masaka era n'afuna obutuuze bwe Uganda naye era bw'aba ayogerako omubuuza eggwanga lye agamba ndi Munyarwanda tribe ye agamba ndi Munyarwanda okitegedde ekintu ekyo kitegezaako okulaga nti omuntu ali mu nsi nga mutuuze butuuze tasobola kwagala nsi eyo na kugirumirirwa kwenkana munnansi ow'omusaayi gw'ensi
Simanyo wa mutegira bimba gamba. Walai simanyo wa mutegira. Eroja kusango umutuwe na passport ya Amerika nga muna Uganda. Ngira wakunga nyaka sente mu Amerika. Koma wa Uganda na agula ya kataka. So ngiria ina passport. Aina nebi afunanga omu Amerika. Aina obu sente wafunanga bwali wa dengo umutu munasi. Nga wafunu wabubu na privileges. Nga wafuna. Na yo musai muna Uganda. Wadenye mpapula za achimeri, mpapula za ina za Amerika. Era akoma omu Uganda na agula akataka. Na zimba mune nyumba mpade, tagenda jibe edamu. Aino utuzo utali kukoma mu Amerika. Na ya kulaga akoma omu na agule Uganda, taka na zimba mune nyumba, mwade siya agendo jibe edamu. Omu saigua gumuru miliza, era gumuru musika. Bamekabali ya Bungereza, mwamaze miaka makumi yaga, baino utuzo we Bungereza. Chali mchali mjeo kwenye muna Uganda. Era nisongezi fe Uganda. Zimurumanga o muna Uganda liye waka. Abamu zivalu wano kusinga abana Uganda. Abali ina passport ze Uganda. Nga ina passport ya Bungereza. Nenge nisongezi le Uganda zimuruma. No kusinga o muna Uganda liye waka. Nga ina ndagamuntu. Nga yeja ita ina ndagamuntu ya Uganda. Ne passport taina ya Uganda. Ndagamuntu ina ya Bungereza. Passport taina ya Bungereza. Nenge nisongezi waka zimuruma. Okusinga omuna Uganda omutuuzi okutuuzi atali munansi wa Uganda. Tembala bawulijja ku social media. Bali badde bakyayagala ki? Singa omuntu ali asobola okufuuka omunansi w'ensi endala. Bali badde bakyayagala ki Uganda? Niyo bakulaga nti bagirumirirwa nannyo n'okusinga abagibeeramu. Ekitegedde ekintu ekyo ki ekinjogeza ebigambo ebyo. Njagala mbabuulire kino. Wallahi mbalayiri ya Allah yatonde eggulu n'ensi. Teriyo munna Uganda. Omunnansi nga munna Uganda. Va ku batuuze abaafuuka abanna Uganda olw'obutuuze olw'empapula. Nga si banna Uganda musaayi. Ne ngamba omunna Uganda ow'omusaayi. Taliyo. Ng'asobola okubeera omusanyufu. Nga Uganda ifana na weto, nga wifana noru aliru. Tali yo. Chitiba chikulimba. Tali yo muna Uganda yena. Nga chimanyi Uganda yensi ye taina yonsi indara. Jagena na agula buporoti. Taina yonsi indara. Jagama nti wali yuba jajangye. Ndike na nyemba nonya. Nga muna Uganda. Asoro kubeiro omusanyufu. Nga amaluari yoge Uganda tegali imudagara. Tali yo. Oyo tali yo teba chikulimba. Teriyo muna Uganda inza kira ncha kumacha. Nanyiga. Ngo muna Uganda muna vudena gandiva na yengudombi. Zijudevi nya. Atenga tusa solo musoro. Oguino kuvako sente zikole ngudezo. Norecho mugene muzisimbe mwe bitoke. Nga kabonero. Akagabali. Abavuna nizwa kukole ngudezo. Chengudezo zikole we. Tukoye ngudembi. Watu muna Uganda na havayo nanyigia yogedecho. Nga muna Uganda munansi. Muna Uganda w'omusaayi. Navayo na nyigira wegede chunguru. Acho gambia batukero simba. Ebitoke mubinya byengudo. Goya gala ngudo zili mubinya. Aboluganda. Buligola baye na ku social media. Nga yomba nga waluwayo gede kubigena maso mguanga liafi. Oyo simu na Uganda w'omusaayi. Wawula mutuze. Biebio no. Wawule bannamu. Watari bannamu. Wawo ya galo kununule nsi. Fakuwa chicho ya gala. Totunuli na muno chichakoze. Tenatu ine vigende rebe nja ulo. Mulimu ya gama Museveni ya mfuge mpaka wali. Nemuwa muna feba na Uganda. Aveta go kununule guangali ya fe. Izo kisenezoba chagula nseta mbwa gama ati mstuke. Mubeko chemukola. Totunuli na neibawo. Wabula gwe. Gobele recho. Echituale guangali umasu. Wafeche tuetaga. Egwanga lyaffe okubeera awamu okununula eggwanga lyaffe naffe okusobola okweyagalirako mu nsi yaffe ng'amateeka gakola nga buli muntu alina eddembe ly'obuntu nga tanyigirizibwa nga constitution etambulirwako nga bwe kiteekeddwa nga bakulembeze balondebwa bulungi mateeka ne tusobola okufuna abo abasobola okutukulembera nga bannayuganda era nga baagala Uganda ey'awamu.